Nuyepa ya sikawesi eyazalibwa nga mulamu bulungi era nga alina ebitundu byonna eby'omubiri. Okusinziira ku bifaananyi bino, olabira ddala ng'omwana abadde yeeyagaza. Wabula kati bw'omutunuulira oyinza okulowooza nti si ye Kaweesi eyali yeetambuza ku magulu g'abiri, anti olumbe olutamanyiddwa lwamuzinda ne lutamulekera bigere era embeera gy'alimu mu kiseera kino eyungula ezziga. Bazadde ba Kaweesi Nanyanzi Ruth ne Kaweesi Steven batutegeezezza nti ekirwadde kya muzinda ng'ennaku z'omwezi 5 Desemba w'omwaka gwa 2022 era kyatandika ng'omuntu ayidde omuliro ekyamuleetera okuvunda olw'ennyama n'ekunkumuka okukakkana ng'amagumba gazze kungulu. Bano bagamba nti buli olwakyanga ng'omwana yeeyongera okuba obubi era yatandika okuzimba amagulu nga kw'otadde okutandika okuwulira ebintu ebimusala mu magulu. Ng'akubye ebintu by'omuliro ng'omwana ayidde amazzi. Tutandika osiiga eddagala nga tulowooza oba ttalo oba busukko nga y'embeera gye tulowoolezaamu. Tuuka olwokusatu, taata we n'amutwalako mu kakliniki akamu n'afunayo ko ku ddagala. N'abanga aweweeramu, n'olwokuna n'abanga aweweeramu. Olwokutaano ne bukya bulungi nga waali, ne ziba ziweera 10:15 olwokutaano n'atandika okukaaba. Naye nga bw'omukwata akannyogoga ng'amagulu agava mu firiji. Ekiseera ne kituuka ng'afuna ebimutambula mu mubiri gwonna. Ekiseera ne kijja ng'afuna ebimusala ng'amacupa. Batutegeezezza nti bamutwala mu ddwaliro ekkulu e Masaka, wabula abasawo baalemererwa okuzuula olumbe oluluma omwana. Bwe bajja leero nakebera nga gamba kansa. Bwadde olunaku olulala nga gamba sukaali. Bwadde olunaku olulala nga gamba yogasi ganguliini. Nangamba gasi gangu lini kawa kawuka kava murubuto ni kuchoru susu. Baso kamu kwa kaiso katatanans ne batani kumuwa musai. Ne buziba bucha kumachore sandi badamu chechinga kumwana ngo musai kwa bata demu yunitisa tunga temori. Bagamba nti ebiwundu byatandika okwesala era ne bitandika okuvaamu amazzi ekyawaliriza abasawo okusabika amagulu olw'ennyama n'ekunkumuka. Abazadde bano bagamba nti ekiseera kyatuuka ng'omusayi tegukyatambula, ng'omwana akyusizza langi. Abasawo ne basalawo omwana okumutemako amagulu, bo kye baagaana kuba baali bakyalina essuubi nti omwana waabwe yali akyayinza okuwona n'addamu n'atambula bulungi. Ennyo neewedde ku magumba nga n'ebigere byo bikaze kuba bye bamala ne babisibiramu muli munna ne byefumba. Naye buli lwe baagendanga okuggyako goozi ezo ng'ennyama efuuse kyanjawulo ng'efuuka bbulu. Ne baddamu ne bajjako ne bazzaako endala n'efuuka bulaaka wansi olukkiridde eno mbigere. Wabula mu mbeera y'enswa bw'ekyusa amaaso naawe okyusa envubo. Bano baagezaako ne mu kiganda kyokka ne bigaana era nga bagamba nti mu kiseera kino tebakyalina wadde omunwe gw'ensimbi nga n'omwana tawona. Yatuwa eddagala lya Abeeri ly'olaba lye tussa ku mabwago n'atuwa ery'okunywa nga buli kasente ke tukwatako tugula ddagala. Nange nnina ennaku nnyingi nnyo olw'okubanga omwana nga avaako ebitundu nga kyavaako kyoziika kyavaako kyoziika. Embeera ya Pius Kaweesi ereeseewo okutya mu batuuze nga bagamba nti ekirwadde kino kyandifuuka nnamulanda kubanga ekituufu ekiruma omwana tekimanyiddwa bulungi.